Nedda naawe tetulina fruits, toziyitako awo. Naye leero tolwayo, omanyi gwe ogenda ojoginga, obeera nga aga nti oba kiki. Leta watermelon n'amenvu ne papaali. Haji, toleeta epapaali eriboosedde, nze njagala libwatuka bwatuka. Togula ku babumotoka. Waliwo omukyala ali wano, wano wansi wano, alina butcher y'ennyama, alina amapapaali amalungi. Awo oba ogula. Haji, juice waali, juice waali. Hey. Kiki ekirala anjiyiza? Nze ndeka, tonzizamu ebyo naawe. Mpozi n'abaana supermarket tebannaba kugigala agi, naye naawe tobigula gudde. Okimanyi abantu banyuka mangu olw'embeera. Hey, oli kale baleetereyo ice cream kale. Walaikum salam. Ah, banna, embeera ya kisiibo, obudde bubuno buggayegaye kuteeka futaali gi. Bannange, sinasika tebesigwa, sinawana kusaako buugi. Maama nnyabo, jangu jangu, tugenda nolina okulya katogo ka nyama. Eh. Kano kati akakuvudde ku mumwa neka inga kagwa. Banange, sulasulayo nsiringanyi, siringanyi, siringanyi enoonya ki musana? Era etuuse etya wano? Yandibadde eri mu busubi. Tebesigwa. Wangi. Lino si koloni. Hajati. Awe, mukwano, tewasiibye? Oh, nyinza obutasiiba nze sio? Kakati obadde osiika amakoloni nga bwegabuka gakugwa ku matama, bwegakubuka bwegagwa ku mumwa. Wamma nga nfumbira omwana oli omuto atasiiba bambi, ebita ebibiri ebitasiiba wegambuukira wegangwira ne buto nanjokyerezaamu. Akwokyezaamu? Era muno bwe muti. Naye mune gakubuukidde bubi. Omuntu ayinza n'okugamba ki? Kubanga ova gonna gakujjudde kutikati. Gabuzeko katono kukola kirevu. Oli. Ate ndowooza nkuyise. Oli mu kuva abuukulooti gonna ne gakujjula. Ate nze kira ku mumwa gamba oli mu kutabula. Anti n'ojoola, ndowooza owulire omunnyo. Ah, batuganda okuloza ate. Tebesiga osiibye. Leka nze ni mukyala musiraamu. Tewasiibye, twala eri, teweekaza. Hajati. Atwala eri, tonneekalizaamu naawe. Hajati, naye ate Hajati, ebisibo byonsibye bimeka? Bwe njosaamu olumu nendwosa. Wangi, tebesigwa. Myaka 40, bisibo 1000. Shia. Bw'oba olina emyaka 40, basiba ebisibo 1000? Buterevu Hajati, nga nsibye ebisibo nga ndidde Idi. Tosala myaka, oyina 40 buna. Emyaka 40 basiba ebisibo ebisibo 1000? 1000. Hajati, sulasula eri omuntu anakusanga ne koloni n'agamba n'akujja emize okasuka wala. Mu bufunze tewasiibye? Saasiibye, sibye ebisibo 1000 mu mmeka? Ate n'ekirala bagamba batya? Lwaki walidde naffe eddaaku? Omuntu oba omanyi togenda kusiiba, lwaki ate ozuuka nolya ddaaku n'abantu? Ate nandizuukuse ne mbajulira nesibawerekera, mbawerekerako. Gwe naye kirowoozeko nga weebase ojjudde abantu balya, bakukyanguliza okola ki mu buliri? Ovaayo n'obawerekera, okubawerekera nga bw'olya okitege. Abagundi bano abasajja abawalabu tebalina mmere omwezi mulambirya bweddu. Astagfirullah. Ne bagamba tukifuule kisiibo. Kati mweno abakopi ne mukoppa. Subhanallah. Kasita nakimanya. Munnange, Kyeriira. kiri mu Kuruhani. Ekyo enjala. Ramadhan. Etya? Mwezi gwa Ramadhani, Ramadan, owulidde? Tebalina bibala. Ne bakola batya? Tulina ebibala kuno. Kateebereza jati abakubanga buli muntu mu nsi yonna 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 ng'asiibye, ebibala bisaasire, byengere bigwe, egyemyembe gigwe, fenagwe, byonna bibembere. Tuyita olwokubanga abantu basiiba. Bibala mwezi gumu, ogwo mwezi gumu gwe bibala, ogwo mwezi gumu gwe bigenda bigenda okufiiramu. Anti kyekugamba. Nino ekirala, omuntu bw'aba asiibye tasiibulukuka? Asiibulukuka. N'abiri olweggulo. Ate bw'aba mulwadde, bw'aba mulwadde, nze mulwadde wanninyomu engalo. Hey, nyina enkubira peki, abasawo bajja banambulako, nyina okuba nga nywa, nyina okuba nga ndya. Teweekaza. Okumira empeke nyina okulya. Obusiraamu tebugamba mulwadde akagere, tebugamba. Ate oba bakugamba n'oba oli mulwadde naye ng'owulira osobola osiiba. Wangi. Tebugamba nti obulwadde olina kubanga oli mulwadde. Teweetuma alusa, nze gomala nina alusa. Olina Gatta. kubanga ozirina. Kati nze ngatta bingi. Ogatta. Siri walusa bwalusa, nina alusa, puleesa, amagulu, omugongo, owulidde, amaaso, enyindo. Allah abikuwe ebirwadde ebikulume. Eki? Mungu abikuwe bikulume. Ah, oyagala binyongere, osabirira binyongere. Okakasa oli mulwadde waba bulwadde. Ate kati omanye nde kankubulira aja tamanyi omuntu bw'ayitirira oba bw'agenda e Makka weefula nti gwe okola mu ggulu simuokola ajati owulidde simuokola. Abantu mwefuula mwenjagala mutegeere nti eno duniya eno ensi tetwemazaamu. Tero kyekyo. Eno nsi busi. Tufuyitako lulyako makoola galye galye. Kati osiba mukama batwalira. Okimanyi nti Mungu bantwalirawo nga nsiibye. Tebesigwa bino byongamba nti ebikuluma okimanyi tabe Allah yamanyi nti tebikuluma yalaba ebisingawo. Kati ye mundekere ye okola muggulu. Tugenda ne twesiruwaza netulowooza tukukuta nnyo tusobola okwekweka notumanya nti ate oli ye yennyini buli kimu yalaba buli kintu. Kakati nze lwaki wekweka mu bulimba abantu babiri akozeyo nze atagenda kusiba gwe siiba. Nedda bannange mwekaza. Tewefuula jati nti gwe okola mu ggulu kitulekere nze nsiibye ebisiibo biyitirivu luli kino nkirese. Kati gwe tolina njawulo omanyi emakka muharamu muharamu mukeki haramu alamayini yeke mu masigidi y'emakka bagita haramu eswala etuli eswala emu okitegedde erimu eswala 1000 ndowooza olaba wanje kati mwagala tusiibe ate tusaale tufe eswala 1000 gwezisobola wulira sigwe obeera bana b'emakka ndasalira emakka kati nze komyewo sikyasadde osobola okusala nga wagisaala eri eyo 1000 mba musiru leka ate naawe ajati omuntu amala ku nsi ebbanga ki omuntu ensi ebbanga lyamala ku nsi n'ery'omuttaka lyerisinga oddene kiriwo ekisinga obunene ery'omuttaka kitaleevu kati oba ngenda kuwayo muttaka ndekandye wano kati wano kandye wali ngende mmala ebbanga nga wonabawandya nabawonaba gyolaga omanyi ekiriyo. Lwaki abantu mulowooza nti ensi oba sitegedde kiriyo kankikolere lwaki mulowooza nti omuntu bw'ofa biba biwedde biki biba biwedde leka naawe kati kankolere kiri kye simanyi wano kandye nga nkolerera waliwe simanyi ate oba okolererawo butereevu bw'osiiba n'okola ebirungi ibaada ennungi z'okola wano obeera okolerera akira ebiddako wali ng'ofudde kyekyo kye ŋŋamba nedda bannange nkolerera waddako ewa okufa wetamanyi wetulaga kati wano katulye nga tumanyi kye tuliko kati ntegeera wali nja kuba sitegeera olubulowooza nazaawa waliyo obulamu obulala obutali buno butya nga bulala nnyo obulamu ate obw'okweyagala obw'okwesima ngamaze kufa businziira ku ki businziira ku ki bw'oba okoze bibi byerere Mungu byatayagala oli wa muliro kyekyo bw'oba okoze bibi byerere bibala bya Mukama oli wa mujjana anti nze kyenva sibonyabonya bibala bya Mukama omusango gw'ozza bwekyenkerera nkirya obudde bwe bubaawo okulya lya ekisiibo ndikiraba nakisiiba dda omanyi omusango olina okubeera ng'osobola olina obusobozi obusiiba olina eyokusiibuka teriyo kulya kyetuvudde tuulya kati bwe tuligenda yeeyo tetulisangayo okulya lya aja tirya ompulidde tukola mu ggulu kimanye shaitwani baaba kati ate munne mu Ramadhani babeera bagisibye okirabye babeera bazisibye nsibe kati lwaki weekwasa ate neekwasa nze ninakawe omanyi olinga oliko shaitwani yakwambala oba mwe Mungu bwe yakomerera emitima gyammwe nga tegiriddamu kubikkula toyiwulira mazima amatu gaazibwa galimu ebipamba omuzadde alya omaki omuzadde alya omuzadde omuzadde asiiba omuzadde otegere omuzadde nakawere asiiba nze ndi nakawere wabana dda zinimu omu zindi nakawere kino kyo nkibuuseewo nga seewo omanyi ekigambo nakawere kitegeeza nkimanyi ye mukyala eyakazaala eyakazaala butereevu gwe bagamba talya manya tasiiba lwaki tasiiba ayinza okuba nga asobola naye omwana ono gwagenda oyonsa kubanga amata gava ku mmere omukazi omukyala gyakola ki ge yali alina kati amabeere gano omwana ayinza obutafuna mabeere kuba ono yasiibye oba kuba ono yasiibanga oyonsa olukindo tasiiba olidde bw'obeera walinga osiruka n'opakiramu ebyokulya bingi nnyo ne luta ne lupasuka lwa bbanga ki lwabagamba za bbanga ki za bbanga ki ow'olukindo gwe bagamba ye bakakulongoosa nnaku 3 mwezi gumu olukindo luba lukyali lubisi walaye kati gwe myaka emeka aba sisindikangako nze bansala busazi ebiso bino abaana bameka bino abaana 13 nedda tebeesigwa amazima balala ebiso bibeera binnaku 5 tebisukkawo okuva ddi ebyammwe ebyennaku zino ffe ebyaffe baatusalanga abaana biso bimeka 13 owulidde ekirala Olubuto. Ebyo ebisike bikinda ebinkindo zo zagatta dda. Eh. Bino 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 byonoonya byakwekwasa tebeesigwa. Ogenda kusiiba. Nze? Eh. Ogenda kusiiba wano togenda beera maka gano wano osiibye. Eh, ate nkakibwa ekisibo ekisibo bakikaka. Ogenda kusiiba. Bakikaka. Tolina kikuluma. Ate tokola mu ggulu oli nawe muganda oli muntu. Subhanallah. Okitegeera ba muntu. Ekirala olubuto tasiiba. Owaki? Owaki maama? Olubuto. Oli lubuto. Ani? Gwe. Gwe kikakase kimanye olubuto tasiiba. Ah, tebesigwa lindako. Tonkubaganya. Oli lubuto. Olubuto asiiba. Tasiiba. Kisiizi nga lwa bbanga ki? Olubuto. Mbutebesigwa. Omukazi ono ayagala nnyo olwa. Ayagala kufa nga talwadde. Oba olubuto tasiiba nti ayi lubuto olwani.